nga nkwagala mu omwana naye nze ku byonsaba ngindi bankuba apaana bw'oyagala iPhone X era nkutwaleko auto ekyo sikigaanye buli mukyala ayagala nnyo ebbeeyi oyo Sharon wo yakulimba bingi byagamba nga tabirina bw'alina masikala wakakadde n'embiiza etimbe zamuwanana kati nkuweti tesirina omukwano we guba gwakutunda genda obaguze kati nkuweti tesirina omukwano we guba gwakutunda genda obaguze obadde kyamuwenno gwakutunula